Mpisa zaayitiri de robu garobo bongulira Tetula mungaro wa mpisa Kongera yowa maso kati eno parish bagita bata Samaria kati tugenda kwekenenya abantu abasinze okuzanya abantu abakolaganikika nabo mu mpisa era abazanyi basubira nti nogenda kuba mweyisa bulungi kati kuleve natukwasa ebirabo twakoze enteekateeka tukuleve etandikirwako tujja kulekawo ebirabo bye mugenda okufuna tuli ba mukisa nti ali wano naki ali wano naffe n'olwekyo ebigambo byagala bannabyamizanyo mwami oyo akolagana ono anasoma nga muzungu atufeni nga muzungu atewa so Mr. Petro nenda ba etisaba sajja atukubiriza okola duiro buli luberera mukiba kisoboka buli lunaku saba sajja yenyini akola duiro katikiro naye entera omulaba bisere ebimu nga akola duiro era wabayo gundi okutambula oba emisinde oba bagyetabamu kitegeeza ki nti naffe ku levo kwe tuli tulina okubeera nga emibiri gyaffe tugikuuma nga miramu kale ne bwoba tosobodde kusukka mutindo guno mutendera guno okugenda ku mutendera guddako naye ofunyeemu ki waakiri ofunyeemu okusanga abantu ab'enjawulo n'oyogerako nabo nofuna contacts zaabwe seye mubazanyi mokka naye neeno ebitone ebiri mu byalo bino oba mu bitundu bino ebyabuddu ebitali bimu bitone biyitirivu naye tetunafuna mukisa kubeera nti twesitula twongere okusitula levo ey'ebitone byaffe twetaagamu okusisinkana abantu abalala bava ewalala oyinza okubeera ewamu baga nti atanayitaayita yatenda ki oyinza okubeera empugwe ng'olowooza nti effe tuli bakabi n'ojja otuuka wano Samaria neekola ki neekufulula njagala kubasuubiza nti kino kyetutandise kigenda kutambula bwe kiti mwaka ku mwaka okubabizaamu abantu bagabavubuka singira ddala bafuna amaanyi basanyukako bamitinga bannaabwe ate naffe ng'abakulembeze kitulaga nga bwe tuba tuze mu bantu baba batulabako
waliwo abazze nga tebamanyi kigenda mu maaso naye ffe bannabyamizannyo buli wetuwulira nti mupiira tukola ki tusitukiramu kati waliwo azze nga aze kuzannya mupiira naye ate wakati mu kuzannya omupiira tulinamu ebirungi ebirala bye tugenda okufunamu mwebale kujja mbasanyukidde nnyo.